amasinzizo, bala, n'ebifo ebirala ebisanyukirwamu n'okutuusa kati bikyali ku muggalo olw'okwetangira ekirwadde ki COVID-19. Kino wabula tekirobedde kirwadde kino kweyongera nga we twogerera abantu 201 be basangiddwamu ekirwadde okusinziira ku byakebeddwa olunaku lw'eggulo. Namba y'abaakakwatibwa ssennyiga omukambwe ono esukka mu 4,000 so nga abantu abakajjanjabibwa ne bawona basukka mu 1,800. Dr. Joseph Sserwadda owa Victory Church mu Ndeeba agamba nti abakwatibwa obulwadde tebabujja mu masinzizo nga n'olwekyo tewali nsonga lwaki gavumenti tegaggulawo. Sserwadda leero akyazizza amyuka ssentebe w'ekibiina ki NRM mu Buganda, Godfrey Kiwanda Suubi. Amasinzizo gonna gye gali kati gatuuse okuggulwawo kubanga tewakyaliwo muntu n'omu gwe mukyakwatira waka n'atagenda mu katale oba n'atagenda waakolera. Kakati abantu abo abaliko gye balaga ne bakola ate be bamu be bajja eno okusaba. Ekirala, abantu abo bonna be muwulira balwala kati n'abafa ate tebalwalira mu masinzizo. Ono agamba nti abakwatibwa ekirwadde kya COVID-19 beetaaga okusabirwa. Kati mulina ate okubata bakomewo eno tusabe, tubasabire bawone. Abamu ku mmwe temukkiriza nti essaala ekola. Sserwadda ategeezezza ng'ekyobutaggulawo masinzizo bwe kireeseewo endowooza mu bantu nti kyandibaamu ebyobufuzi. Nti muluddewo nnyo okuggulira amasinzizo ate ne kibaleetera abantu kutandika kati nini dda kino kifuuse kya byabufuzi kubanga kakati ate akeedi baaziggudde, moolozi baaziggudde, tuwulira amasomero gaggulwawo wiiki ejja n'ebirala. Naye tituwulira yo nayayogerako na ku kigambo nti n'amasinzizo. Amyuka ssentebe wa NRM mu Buganda, Kiwanda Suubi, ategeezezza ng'ensonga y'okuggulawo amasinzizo bwe bagenda okugiteesaako. Tukkiriza nti ekkanisa kyakulwanyisa kinene nnyo eri mmoro z'abantu, kyakulwanyisa kinene nnyo okuleeta enkulaakulana n'enkyukakyuka. Ono alambuziddwa kkanisa okulaba engeri ebiragiro bya minisitule y'ebyobulamu bwe beetegese okubiteeka mu nkola. Nsaddeko masikanisa ag'enjawulo nga chairman wa non-medical logistics committee on the national task force era nda amakanisa nga gali ready. Minisita Kiwanda awerekeddwako omwogezi wa NRM Rogers Mulindwa n'agenda okukwatira ekibiina bendera ku kifo ky'omubaka omukyala mu Kampala, Farida Nambi. Bano banjulidde Omusumba Sserwadda ekifaananyi ky'agenda okukwatira NRM bendera mu kulonda okwa 2021. Kiwanda ategeezezza nga bw'agenda okukyalira ebifo eby'enjawulo nga mw'otadde n'abakulembeze b'ennono. Aaron Mukama, NTV, Akawungeezi.